This is Rock and Killer Red in the Danger. Musi yonti abalunji abagaraba mpuliriza nyongera okubaniriza ako ku Fifi Jada News Ankani nyongera okubebaza ako jonaje mutusiza ako ingalo holuna ku oluwalero bana Uganda okuva mu United States of America tabana bakubanga ate bazikiza eranga bano bakedde holuna ku olugulu bagina maso kubanga ate bekala kasa nga bagina maso kubanga babanja abantu abakwatiwa ne basibwa mu bisere bya struggle ne mu bisere bya kakati abataina musango bagina maso kubanga ate batebwa ku bipande byabwe kwabaddeko ebigambo ebyenja ulo like free Honorable Muhammad Segirinya, free Honorable Alan Sewanyana, free political prisoners. Nibagina maso kubanga ate bagamba nti omukulu Yoweri Kaguta Museveni agende maso kubanga ate akwatibwa. Ebimu kwe bigambo ebibadde biwandikiddwa ku bipande byabwe. Wabula nga ate n'olunaku olw'eggulobo ab'ekibiina kya National Unity Platform bagenze maso kubanga ate bagalamiza omubiri gw'omukyala eyabadde kansala wa Bukasa eyabadde amanyiddwa nga Honorable Rita Kansiime. Yes, ku bijja by'abajjajjabe omwoyo gwe guwumule mirembe. Yo entisa egenze maso kubanga ate ebutikira abantu b'omu disitulikiti y'e Buvuma oluvannyuma lw'omulenzi ategerekeseeko erya Tamuleke Shafik agenze mu mwalo okubanga ate anaabako bwatyo n'alumbibwa gonya. Kigambibwa nti abatuuze bagezezaako kubanga balwanyisa gonya eno ereme kubanga emulya naye ate kiwejjowejjo emuliddeko omukono gwe ogwa ddyo. Omutono atemera mu gy'obukulu 7 kibi nnyo kibi ddala. Ate nga olunaku olw'eggulo abatuuze mu disitulikiti ey'e Mukono bagenze maso okusanga embeera enzibu ddala oluvannyuma lw'emmotoka eyabadde yeetisse embaawo okulemererwa bwetyo negenda maaso kubanga ate esaabala abantu abawerako ddala era nga bangi baddusiddwa mu ddwaliro nga bali ku bisago so nga ate babiri bo baafiiriddewo. Kitalo nnyo, kitalo ddala, bawumule mirembe. Ate mu ggwanga erya Sierra Leone mu kibuga ekimanyiddwa nga Freetown abantu abawerako ddala 8 mu bana be bagambibwa okuba nti basiriridde mu mmotoka zaabwe oluvannyuma lw'ekimotoka ky'amafuta okutomeragana n'emmotoka endala era waabaddewo ekibwatuka ky'omuliro ne gugenda maaso kubanga ate gukwata byonna ebyabadde biriraanye waawo. Bangi ku bo babadde bagezaako okubanga ate babuuka mu mmotoka zaabwe ekitaasobose ekiwejjowejjo omuliro ne gubazingako ne bava mu bulamu bw'enseno. Ate ngayo ekkanisa ya SDA Mount Olives sangiwe nalya bwetu bwe yagenze maso kubanga ate yerindi mulamu ennume y'ekigwo nebiranga ebetentebwa neggwawo. Ate nga amaduuka agawererako ddala gakutte omuliro ku kizimbe kya Sebana House wali eri Makerere Kivulu era nga ebyamaguzi ebiwererako ddala ebitemera mu bukadde bigenze maaso kubanga ate bitokomoka. Kigambibwa nti ekivuddeko omuliro tekinaba kubanga ate kitegerekeka wabula nga ate bo balowooza nti oboolyawo amasannyalaze gegagenze maaso kubanga gasootinga. Wenjogera bino poliisi egenda maaso kubanga ate ekola okunoonyereza kwayo ku nsonga zino wa wennyini omuliro we gagenze maaso kubanga ate gusibuka. Ate y'omukulu amanyiddwa nga Joseph Kabuleta ng'ono munnabyabufuzi era nga yagenda maaso kubanga ate avuganyako ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda mu mwaka gwa 2021 era nga yajja bwannamunigina nga talina kibiina mwagwa. Yagenda maaso kubanga ate agunjawo ekibiina ekimanyiddwa nga NEDA giyite National Economic Empowerment Dialogue era nga yagenze maaso kubanga ate akironchinga gye buvudde kawo. Wabula ng'ali ku lonchi y'ekibiina kino yagenze maaso kubanga ate ayogera ku Muhoozi Project abangi mwe bagambira nti omukulu amanyiddwa nga Kaguta Museveni mwagendera maaso kubanga ate ateekateeka mutabani we Muhoozi okumusikira abirenga ye president w'eggwanga lino Uganda. Omukulu ono yagenze maaso kubanga ate amutegeeza nti bw'aba ayagala mutabani we kumusikira hagene maaso kubanga ate amusikira ku nteeze so si Uganda era n'amutegeeza nti bannayuganda si nte wabula bantu ate Uganda si bwakabaka nti wansikirano bwatyo yagenze maaso kubanga amutegeeza era n'akakasa bulungi nnyo nti ayagala okozesa ekibiina kyekyo abirenga ate overthrowing omukulu yamanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni. So nga ate n'ow'ekitiibwa amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzira mu district AM Mubende ku radio station MO bwati yagenze maso kubanga ate ayongera okugumya banna Uganda n'abategeeza nti mu bwangu ddala tujja kubanga ate omukulu tumujje mu tebe ng'omwaka gwa 2026 tegunaba kubanga kukola ki gutuuka era n'ayogera ku Muhoozi Project n'ategeeza nti nayo tujja kubanga succeedinga. Wabula n'agenda maso kubanga ate ategeeza banna Uganda nti struggle tayina kubanga ate agibeeramu yekka olw'ensonga nti naye muntu nga abantu ababulijjo mu bufunze mwetaaga okubanga ate mukwatira wamu ekintu kino kubanga ate mukigusa. Bano beba Biva Organic and Natural Health Products abakulemberamu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo, emmere n'ebibala. Olina ebizimba kunnabaana, tozaala, infections omuli UTI, candida, okusiibwa, discharge, naawe yeetaaga okubostinga immune system yo. Ate gwe omwami atamalako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call. Basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojavaro ku Access Building ate nga bakola okuva ku bbalaza
kutu kila dela kusande guawe taze bakubile obapa weleze message ku WhatsApp ku namba yesemo 0752 nkaga abiri munya abiri mumusambu 0752 nkaga abiri munya abiri mumusambu beba Beaver Organic and Natural Health Products okukuvu mulendwa dezenja ulo. Hata iyo mchiala manyiduanga Robin Kist oluvanyuma lw'okumibwa kalimu ku NBS Television ni kawebo mchiala manyiduanga Sheila Gashumba. Chigambi mwanti ho mchiala ono awagira chibina cha National Unity Platform atenga NBS mbu project ya NRM ho kusinzira kubigina maso kubanga byogera. Atenga bo aba NRM ho kusinzira wali eri mugwanga era South Africa bagenze maso kubanga ate bakola akabaganga beyo zayo zo kutuka ku buwanguzi. Yes, independence byonna otwala tugende mbuno kuwangula kaluka bbiri abiri mugu muku mtebe eyo wa presidenti. Atenga abantu abaira kudalaba genze maso kubanga vesoro saho kuyingira igwanga la Uganda nga bano banonya budda mu luvannyuma lw'embeera okutabuka mu nsi yabwe era nga kigambibwa nti bano bava mu Democratic Republic of Congo. Atenga iyo mukuru amanyiddwa nga Nobatari ho mukuru ono tumujukira bulungi nnyo ddala nti iyo mukwabo bakabejjaho baba bodyguard bo mukuru amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abatambulanga naye naddala mu biseera ebyokuwenja akalulu. Kigambibwa nti ono yaseredde n'agwa mu bintu era ngambo yasayiningiddwa timu y'omupiira emanyiddwa nga Arsenal ensimbi eziwerako ddala wabula gw'atamujjukira ono ye mukulu gwe bagenda mu maaso kubanga ate bagombamu obuwala nga bagamba nti ye yali akasuse bomu eyabaluka mu biseera bya campaign okumpi n'awali omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tujjukira bulungi nnyo incident eyo nti nga bannaffe abalala bwe bakola activities zaabwe meeting zaabwe nga teri abatawanyiza kitwagala neku NUP. Lwaki NUP mwami Museveni ogitya nnyo? Nti gwe abawo bajja kwetala bagende bazunge bali eno n'eri awatali buzibu ne NUP bantu just 10 ne mbawamba ne mbatya. Wuyita Ssaabalwanyi Ssentamu naye lwaki oli mutiitiizi? Lwaki tukkiriza ekibiina ky'obufuzi ekiyina eddembe okukola mobilization okwasaganya emirimu gyakyo? Lwaki okitya nnyo? Lwaki okitya nnyo NUP? So bannaffe bano mulimu Bwambale Geoffrey, oluusi bamuyita Western Prince, Mumbere Isaac, Basisa Brian ne Isande Atonozio. Abantu bano ffe tugamba nti bateebwe bunambiro awatali kapakulizo tebalina musango gwonna gwe bazisa. Ate bino babikola nga beesigamye ku mwami Museveni ky'agezaako okukola kuggyawo akakalu ka kkooti bail ku misango egimu trizoni n'ebirala. Kikakati gye kujja ebayinza n'otusanga wano ku press conference yaffe batukwate ffenna bagambe nti tubadde wano nga tukola ekikolwa ekyokulya mu nsi yaffe olukwe tetutwale eyo so kibagezaako kkola ku lw'obutiitiizi obwo bwalina. Ebintu nga bino ffe nga NUP kyovudolaba twagaana okwegatta ku bintu nga iPod kubanga mwami Museveni iPod agikozesa okwesimula ke enziro okwesiga akazigo kubanga akakyo tuyita otya nti mujje mu iPod tuwayemuko naye ate nga ffe ng'aba NUP otulaba ng'abalabe b'eggwanga otulaba ng'abatujira n'otuyisa nga abatujju naye n'ogamba nti mujje mu iPod tuwayemuko ku nsonga zino enjawulo ez'enjawulo ebintu abigaana kubanga byakutuwuddisa byakubuddisa bannayuganda iPod mwami Museveni agikozesa kwesimula ko nziro kwesiga kazigo alaga ensi yonna nti kanze munnange n'abanvuganya sibalinako buzibu ntuula nabo netuwayamuko naye nga kituufu ekyo kubanga mujja tuula wali muyemu kacayi mwekubisa ebifaananyi naye olufuluma awo abantu bamwe babakwate babakube bataabalala bizze bibeerawo era ne kaakano bikyagenda mu maaso. So bannaffe bano twagala bateebwe kubanga tebalina musango gwonna. Ensonga eyokubiri mwalaba omwogezi wa poliisi wiiki ewedde Fred Enanga yavaayo n'agamba nti nga NUP bategeka kwekalakaasa kutandika n'olunaku lwaleero andi balazi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne ngamba kisoboka nga Enanga ono oba n'abamuwa information oba bombi baliko ekikyamu kubanga ffe nga NUP mwatu buli kye tukola tukyanjula eri eggwanga kubanga tetukola byonna biri mu mateeka tetulina kye tukweka tetulina kye tukweka kubanga tetulina tteeka lye tumenya so ffe buli kye tukola tukyanjula
soka kati bino inanga bya yogedde simanje abije na ye ngabo kitero kubera nti abakulu wa police wangu bitongole ya security ebirala olusi bwe babiranga bayala bagala ofuna kasente bateka wembeera ngeno katika wembeera nti akachuma imwa M7 yaba NUP bagala kwekala kasa bakola kino katuma M7 buli kwaulira nti NUP inache planning nga ata sente kali mkwate sente mgene mgulete ya gasi mgende nebirala byonna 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 mulabe nti NUP tekola activities zaayo so kakati ne bano bayinanga n'abalala abakulu eyo twakitegeddeko nti watu bagala funa kasente kwekuteeka wembeera eno ebintu bye tutannategeka bye tutannayanjula ne bagamba nti NUP epanga bino bafune kasente ako kubanga nina enimbalirira sente zino tefaayo bulungi bajja bawa sente kuleti ya gasi bajja kufunako obutebe obutonotono endala bazikuba ensawo kye bapulaninga twabategedde ensonga endala ya kubawaka update ku bannaffe owekitiibwa Ssekirinnya ne Nsibanina abantu bano bakyali basibe era nga bwemukimanyi olunaku lwaleero balooya baffe abamu bagenze Masaka okuddamu okubafunira be akalu ka kooti kubanga embeera gye balimu buli lukya yeyongera kwekukwonooneka ate nga ffe tugamba nti gavumenti bwebanga abantu bano eyagala kubawozesa gano agasangosango agatali mu makulu mujja kwagala kuwozesa muntu mulamu kubanga babana babafudde tebayinza kubuuza misango gino so ffe tukyalemedde ku kigamba nti abantu bano batewe okusookera ddala Ssekirinnya ne Ssewanyana gye byatandikira eri be beetwala ku poliisi poliisi ebawandikira ebbaluwa ne beetwala tebaabakwata tebaabawamba beetwala ne bagamba nti kale omutandika agasango ffe tumanyi tetulina musango katujje so kakati lwaki olowooza nti ku luno bajja kudduka bano babaka ba paalamenti tebalina gye bagenda kudduka naye bwemuba mwagala mbawozese mujja kikola nga balamu bwe baba bafudde tekijja kusoboka so tukyalemedde ku nsonga egamba nti bannaffe bano bateebwe bafune obujjanjabi obw'ekikugu obusingawo era n'omulanga gwe gumu ku bannaffe abalala tulina bannaffe bangi abali makomera ag'enjawulo ekigo basangayo ekitalya tulina abaana bangi bannaffe ababeera bajja ne batugamba nti kitalya yo lyokomera lya NUP wajjudde abaana ba NUP baabasibira ki wali ayambadde akasaati ka Bobi Wine oli yali agenti wa Bobi Wine n'ebirala asiifa ku musango so abantu bano twagala bateebwe